Ate ye jenotibu habura Museveni Alagidde mwatu okubanga atekawo embeera yonna esoboka okubanga ate atandika okusima amafuta emabegako twamulaba aina aba prison be yasasula ne bavayo ne bekalakasa ku UN embassy mu ggwanga erya Uganda ate kyaddaaki olwaleero omuliro bagukumye mu bayizi ku Prejean Media tugamba gwe najo sinzira okubanga ate ku mukutu kuli video sokanga jilikinga ate mwatu nonyigana kadeno subscribinga awone tweyongerayo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, tubagamba muli big nyo. Songa za mafuta zikute wansine waguru. Jeno Yoweri Tibwabura Museveni okusinzira ate ku page y'omukulu Fred Rumbuye kigambibwa okuba nti abayizi banate abekalakasiza olunaku olwaleero mwatunga bava ku masomero ag'enjawulo bonna buli omu bamuwadde emitwalo etaano asobole okuteekawo embeera okulagira ddala nti kino kiva eri bo okubanga ate bekalakasa ku nsonga y'amafuta mu ggwanga erya Uganda naye bino byonna bikolebwa naye bannayuganda amaaso magule amaaso galaba toyinza kutandika kuteeka ate bayizi mu mbeera ya kutandika kwekalakasa ng'ate balina ebitabo eby'okusoma nga bamala ebbanga erisoba myaka ebiri nga COVID abakutte nga mwatu ate tebalina kye basoma so abayizi abo bagenze ku street ne batandika okwekalakasa abamasomero ag'enjawulo era nga bakedde kwekalakasa ku nguudo ez'enjawulo mu Kampala nga bawakanya ekyasaliddwawo omukago gw'amawanga ga Bulaaya okuyimiriza okuteeka ssente mu kuzimba omudumu gw'amafuta ogugenda wali e Tanzania naye fetulize tulabe wajje binagwera naye nga bino byonna biba bipange ate ng'abantu balaba essaawa zino kizibu okulimba generation yenu abantu balina obwongo abantu basomye ate abantu bategeera likinga commentinga mwatwera usubscribinge ku Prejean Media.